Ndala mga mtena kaswile na mwaya gara. Amina. Happy birthday, mna. Thank you. Always is a job to make. Shaga njogere miaka jangi. Ile abasajja choga mamukwe kemya. Tujikweka naye. I think tacheta agisa. Chimu ndi musajja mukuru ddala era tuse okubanti n'okuwasa mpasa. Naye nga omanyi ensinti yakyuka nnyo. Eda bazadde baffe abafuniranga abakyala oba abasajja. Naye leero gwalina okwenoonyeza omuntu gw'onooyagala. Nife tusanga obuzibu bumu nti oluusi gw'oba olowooza nti n'omwagala ye ate olusajja gy'olinga zze nakigendererwa kuba olisita. So ne bateekawo embeera eyo n'oba nga tosobola kumugira ogenda omutuusa oba waka oba biki ng'ate akulaga ayagala kiri ye yali ayagala kiri ekyokubeera nti olisita. Bwekityo. Okay. Wabiyitamu kuba kikukola olina omukyala? Omukyala obudde buno sina ne nina gwendaba. Nina gwendaba. Bwekityo. Okay. Eri experience gyogedde bagikolako wagiyitamu? Tubiyitamu buli lunaku ebyo naawe. Tubiyitamu buli lunaku. Ne leero nyinza okuba nga gwendaba naye era njagalako lwakuba ndisitani n'erinnya. Ng'anoonya kimu kukola ki nga anoonya kimu kumanyika naye oba oli awo. So ebintu ebifaananyiza bwe bityo. Okay. Tubadde wano ewaka munnange tubuulire kibadde kiti otuusa otya wano ku birthday eno era otegedde yagitegese bulungi okutegeera? Yagitegese mutegedde bulungi maama wange naye akuba nti kale webabadde bampita bampisiza mu bulumi obungi ennyo banyambye nti maama mulwadde kati naye nadde nkola byonna nabibidde ssimu bwangu awo nensimbulira mmotoka sobola okugenda okusanga maama kabangaye mulwadde ennyo so nesetegerera emmotoka njireseemu misinde giri emingi ennyo. Kama nsaasidde ne ntambula ne ntuuka bulungi ti sina buzibu ensanze mu kkubo bwe kityo. Otuusa wano nga kakati bwe ntuusa wano ne mpaakinga emmotoka bolabye nti ntuuse kye bakoze ne bangamba jamujja mutusituulireko ne mbabuuza tusitule ki ensooka nemerayo tetumaze ne ngaana eka nginene mu butatenguwa kuba nsagala kyembadde ntya kwe kulaba maama wange nga mulwadde oba mukwateko musitulembe omuteeka oba mu mmotoka. Saagala kino experience eno kanaye nkinengezaako ki okuwalaza empaka nkigaane ne munaaye obaze nenzijja kati mukujja kumbe waliwo ababadde banswamye kunjira amazzi kate ngeyo saagala kunjira amazzi so engezaako ogaana era ne nkigaana ne mbaddukako tebaganjiridde. Bwe nali nkola maama wange bayagalanga tusome naye mu kusoma oza katonda ali tanjagaliza kusoma yanjagaliza wanji sebo Katonda yali akwagaliza kuma bukyakumeka wakuma bukyakumeka jyoma Katonda yali anjagaliza kukoma mu senior four wakuma mu four bwakuba ngolo ki ekikugaana okumalako fujjo walina fujjo naye nga siringi nalinako tonotono nti natuuka we nali nina okutuulira n'ebibuuzo saabituula nakoma mu zino mox baleeta pepa nga siziranga nze sibirabangako yali ya physics nga bye bambuuza sibitegera sibirabanganako ne mbuuza mansita eno pepa ya senior six mwatuletedde yaki nambuuza what
Master, you brought us a paper of senior six. Mm. For senior four people. How are we going to answer these sheets? Mm. I'm like, what? Kati, when I leave to the room, mwana, ne, mami touches, nagamba, Lucinda, you're right. This post is not they brought for us. The senior six in Angen Zidaki. Mm. Mwana mwuzi hako na imama. Nisinge karuba. Kama ya ngambi, nisingo mkulu kuwa kumbuma. Na kwe kwa sanyo mkama katonda. Kwejusa obutamana. Sikwejusa. Na sikwejusa. Kati ya soma nisingachi. Ngichimbu, lideyo chimbu. Mwana wasoma. Wale mkubona abona nanga ata soma. Baba tikira mbonye bonye muri kufa batasoma. Imvurira sebo. You know. So ngoko so. Musini ya thiru wetu kuchitwala. Nakoma musini ya fogo bagamba. Akoma. Satu. Basiri. Choga mambo abaina bona driving permit mbo bafuga moto. Bavuzi ba moto. Sibo nanti bavuzi ba moto. Nze nsinga ni ya soma senior, ya soma university, amagezi. Nina banji bensinga. Banji. Kati kwa tunuli la vantu wabali mu government yenu. Okay. Nga alise. Banai. Anti ya ni government yenu dazente ukusuma temuli makulu. Raichi nkugamba wentu. Ntipo ntunuli la vantu wabakole nsobi wanonga basu mangawa. Abamba loya, abamba chi. Na kwa kwata. Nukambu mwana ange motuala ige welding. Na manyi, nzebunu tunule da wentu romani wange. Siri kila ni ngamba mwana mwana ange mkose inti ali mkubanga government ye. Not government as such, you know, government yefe. Na ye, government yeye nkure yeye liko. Kwe yafe ya bagezi, nalue nkure yeye liko. Eyo kubanti abantu bakole ebintu ebitagwana nga tebaswadde kubanga tebafudde eyo kubanga ababo bafe emigigi egiriwo leero okkaatiriza ddala nti abadongo mba temwasoma no si kyekyo naye nga abadongo kituufu ate kakati Bobi Wine waba yalimu kugira kati kitegeeza gwe ate gwe agambo gwe musajja wanyi mukyala gwe ndi musajja Mchala gwe. Bobi Wine mudongo. Olira. Bebe Kulu miwa magezi wa Museveni mudongo. Ne Kenzo miwa magezi wa Museveni muchi. Yasoma? Okay. Museveni alonda abata asoma. Alonda abata asoma. Figa mudongo. Bona no benkwano bawiba magezi wa Museveni. Nenga basoma. Anti ye governmenti. Okay. Ani umulala. Ba presidential advisor tuina bucha mani. Bona basi aha bucha mani mudongo. Kusasira mudongo. Banji no. Waluo chisache. Yatukuna. Chisache ya mukama. Ye chisache ya mukama. Mudongo. Yasoma. Yasoma ibyo byakola. Mama atugambye boya lingo okula. Yali akwagaliza kuokya muliro. Muliro by the echo I think gundi ya chikacha fe. Amanye buli chikachi ina chirina katonda che yachiwa. Okwokya muliro nokubera aba makanika ebintu bibiri tubirina wano. Naye munaye banne sibako nyombi kole. Nenga waves zimvuga zinziza walala.
era munayo boli awo sabikola nenga sibikola nti nali saagala nabikola mbimanyi byonna byonna okubikola naye saakola ki sabikola olw'ensonga I think sike omwoyo gwange sike gwali gwagala abasinga batya okulaga famire yaabwe bamaama bataata baani basinga baoluganda lwaki gwosazewo n'ogamba fine wadde twazenga mikwano gyo naye n'otukkiriza tubakwate ekisookera ddala muna nze famiry yange tenswaza olaba nze bwe nzija ewaka nze sambala nkofiira ku mutwe sambala ngatta oluusi mbeera byange lwaki nti bano abantu be bammanyi abalala bandabye bukulu oba okitegeera ne bwe mba ngenda mu tawuni sambala nkofiira sibeera mu mmotoka ebyo mbireka wakawo kasita ntuke waka nga mpaakinga baganda bange bo beevuga baagala okwevuga nga nze ntambuza ebigere lwaki sirina kyendi mu maaso g'abantu benkuze nabo bandabye kubanga ndi muto abakulu bandabye nga sambala na mpale abato wetukuze twekubyenga ebikonde tuwuze nga mbidiba tulidde ebikajjo bya meta buli kimu tukikoze oba okitegeera so mu mbeera eyo nze maama wange tanswaza oba mubi oba oli amulaba atya tanswaza oba yasoma oba teyasoma tanswaza bwe kityo abo bakikola ne bakweka famiry yabwe ekisooka okukweka famiry yo oba baganda bobaani obaani oba okikola mu nsobi nze nina ekintu kyentera okugamba nti nze nengeza nzaala omwana mba nsinga kwagala maama wa mwana wange kusinga omwana era nze noŋŋamba nti mpeeyo ku mwana n'omukyalo waayaani amazima ga katonda muggulu mpaayo mwana yes anti mpaayo mwana omwana tajja kusobola kunzaalira ate mukyala wange tasobola era kivula bampaayo mwana kuba ono omukyala akyasobola okuzaala abaana negiba emitwalo ebiri egy'abaana nga tugambye kuzaala buli mwaka ono aba afuluma ku myezi mwenda nga tuzaamu omulala ku mwezi ogw'ekkumi oba okitegeera so nze bwe ntyo bwe ndi aiteke abantu abo besisobola kuzaala nti bentwalira mu bbanga nga mba titiibya oba okitegeera bwe kityo mba era mbasaagala nnyo kubaleka mabega njagala nnyo enseera be sisobola kuzaala muganda wange sisobola oba okitegeera okedde ku kyakonsati owulire naawe konsati ogyetaaga nze nomunaaye ekya konsati ekyo nkisaba katonda nze ng'omuntu singa kijja nga kize nga kyekirina okubaawo nkyaniriza naye bwe kiba nga tekiriiwo bagamba ekitaliwo tekikaabya muki tekikaabya muto kati konsati webanga teriiwo like sifaayo sifena tuzaalibwa kukola ekyo nga bwe nazaalibwa nesi baganda bange bookyamuliro baganda bange abamu bamakanika abaakabye ennyo naye we mba nga nze sibikoze kitegeeza ne mu nsi ensi bwetyo bwetambula fenna tetuli menti kubeera nga tukola omulala kyakoze n'omulala n'omulala nyinza okuba nga ekyo katonda tekidedicati nga gyendi yadde nga nyimbye bulungi nnyo ntya oba okitegeera I think waliwo abantu abayimba edda nga bayimba nnyo naye ne batakolako na ku konsati bangi babaddewo mukulu eri wamala yakolako ku konsati wali ogiwuliddeko jowe obadde mu gundi y'endongo mu pipeline y'endongo abayimbi abasinga tebakozeko ku konsati abakadde ababaddewo emabega bino bize ku mulembe guno oba okitegeera bakozenga bivulu byabwe konsati kuba kupima maanyi go
nenze no munayo boli anze na manyi gange sagala na kuloza mbu nsolo okwepima kwanze ndi muntu atayagala nnyo chebaita competition I don't compete competition ziza limiti mebi atenze ekintu kyensinga okutya kwe kuba n'omutima omubi bwekityo oyina akatandike kakunyeza mu industry kuyagamitiriza akanyiza nze teri kinyiza mu industry olw'ensonga me I don't give people my time kati mbawa time yange yaki mbalina ki ekyange they have nothing that is mine tebalina kyebalinaindustry nani mukwano gwasinga mbayimbi mukwano gwange asinga mbayimbi mabayimbi asingira ddala ye gravity ye mukwano gwange yeka yeka niye mukwano gwange lwaki nze kwenjagala yakubeerera gwenjagala si yambeerera nenze gwenjagala yes oyo gravity oyo gola ani asinga okuba oyo mulabe wange asinga okuba mulabe wange sina mulabe wange gwotakwatagana naye sirina anti ze nkugambye okay ngenda kugamba na kino balabe bange abandi badde balabe bange they are my teachers holi dakagambo kankenjogedde balabe bange abagwe boyita balabe bange banze benyinza okuyita nti balabe bange they are my teachers nzuli anjagalize ekibi oba inzokera kumachana na planning ile ekibi is my teacher katonda abatantu te lwaki oba olowooza nti ayinza okuba omulabe wange bwabanga tantemyeko mutwe abeera atya mulabe wange nze omulabe wange njagala mulabeko nga mmaze kufa oba kitegeera kati bw'obanga golowooza nti oli mulabe wange kyonna kyokola oba onjogeddeko oba onkoze kibi oba onkoze kikasita nkibbulukuka ngamba bugambi kyo nakyo nkiyize kitegedde nkyasijja kukola nsobi eyo kitegeeza oba ompadde knowledge endala oba onzimbye onzijja ku level eno nonteeka ku level eriwa eddako nze I've seen things in life kuva wena jja mu ndongo bintu bingi bye ndabye naye olugero olugamba mbu ekitatta muyima oba olutatta muyima terumala nteeze oba terumala nte mu kibi oba bwe bityo kati nange kye lugero lwe lumu lwenja okugamba nti bw'oba tonzise munnaye oba oliawo tolina kyoyinza kuba ng'onkozeeko oba okitegeera so mu kyo kyonna ky'oba onkoze I just don't care ngamba bugayi mukama weebale n'oyo omundazi oba mukama weebale na kino nkiyize nkyasijja kukola bwe nti luli mbadde nkola nsobi but for today nsaba mukama ompe kumanya na kutegeera ate nkyaneme butadda mu kino kyekimu bwekityo natumaliriza message yo oyina message yona message yange mbasaba muwagire south band mbasaba muwagire abaana abato abajja aba south band nze sijja kukowa kuleeta baana sijja kukowa kuyamba mu mbeera yonna abula mwagale basaba mu subscribing ku channel yange ya Jovan Luzinda ngobere ku TikTok 5 Jovan Luzinda buli wamu Jovan Luzinda mbagala nnyo mwe balina mu kunjagala TV zona bambi bulwemba yita ne mujja oba bulwemu wulira akanguddeko ne mujja thank you so much okay katabe kika mama tukwemi ne mufuna ebizibu tokwemi obayimbi eyo minda spirit anti mama wange sagala mwera likiriza mama wange yanzaala namutikka omugugu gw'okunkuza yadde nga nali simanyi naye bwe nkuze nakitegeera nti mama wange yakola kinene nnyo okunkuza okuntuusa wendi kati mu mbeera ewe mbanga namutikka omugugu gw'okunkuza n'enkula n'entuuka wendi nange n'embeera nga abantu banneesiimisa oba banneeyagaza mazima ddala lwaki ate mutikka omugugu gw'okundabirira nga ndi mukulu oba okitegeera wendi leero nina kubanga ate muwabuwi
simwe lalikiriza. Mukazi mukadde. Rachi mazima dala. Nate mubeza. Mumbere yokume lalikiriza. Nate mwongere ko. Muraze sukali. Muraze pressure. You know. Nze chirabo. Chenine ange chirabo budde buneno. Mama angira nsabe chintu chimomu kama nyambe. Nzifuna tenzi muwe. Oboli yao. Sina muwa. Mpulitanga njagala muwa. Akatono kini naka muwa. Na njagala muwa. Avuge kumotoka. Njagala muwa. Mama angi. Chesa wa tata wangi. Nzembulamu chisingo kunu mambulamu. Eda mzee wangi ya tukubanga. Nandoo zanti ya tukuba. Tatuagala. Na ye. Boyafa. Mbabu inakula. Mwana. Nama nchitege anti mzei wafiada atu wangala. Nyilele atu tege kiransi. Deroje tu wangu de. Wat, ya desina juu wangu aneze litu alanti nji wangu de. Kusenzira wendi. Kuba I've passed through a lot. So mumbere ya. Nachino. Chona chona. Chanji girizanze mzei wange. Chenamuwa mbula. Chenandi muwade mbula. Nachimuwa mkufa. Namuwa suti. Nenga sandi jimu wade mkufa. Nandi jimu wade mbulamu. Nena chitegira leti. So, mama anga katono keni na katinka muwa. Mbulamu. Paka. Nenga sabi chintu chumu kama mpo mkisa. Mama ange mugulide kumotoka. Mama ange mkulide kunyumba. Mzengu ya jireka. Njichumu se. Mpulida nga chagala sure kumu kalina. I said in anger. But I pray. Katondo yu amani. Aja kola makuo. I know. Ngabu yanzija mfufu. Nantuza naba langida. Ataja kunzi jamba langida. Nantuza neba kabaka. Tuyanza nyesa. Yeah.